Lelo mujaka kauwo. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu basitukiddemu ku kutulugunya abakyala wamu n'abaana, basabye bannansi okubaako kye bakolawo. Okukuba omulanga ku bannayuganda bonna ate era n'ensi yonna nti tulina okugaana okukabasanya n'okutigaatiga abakyala kyabulabe ate era kyabulumi. Tulina ennaku 16 eza kampeyini eno ate era n'okukyogerako kubanga abantu tukyogerako kati ffe mu komyunite gye tuli ewaffe nze mbeera kati mu Kiganda luli baalinga balwana nnyo abatamiivu tulowooza nti omwe gwe gumutumye bwavu bwe bumutumye naye nedda kati tukyogerako era abantu bakendezezza tetukyafuna nnyo ripooti. Leero mujjako akawuwo. Akakiiko akafuga amatendekero aga waggulu kalabudde ago agatalina bisaanyizo bakuweebwa ebibonerezo bwe batabikolako. Ekiddirira abasaanira bajja kufuna kyatangaisi baati bwefuna olwaleero. Abatasaanira kanso erisalawo ekyokukola. Abaana webaba yunivasity etayise mu kasenge jjano. Kyetukola ffe nga National Council for Education tulina entegeka ey'okuyamba abaana abo kubateeka mu yunivasity agali qualified. Leero mujjako akawuwo. Ensonga z'omwana eyakutuddwako omukono nga zaali bwejjinja ziranze, abasawo abakyayiga baddukidde mu paalamenti. Njagala kugumya ba interns bannange naddala abejjinja abafunye obuzibu mu operation eyagenze obubi nti babeere bagumu era tebatya, teri ayinza bbanenya ku ekyo ekyabaddewo. Ba intern tulina okukola nga batusupervisinga, bwe baba nga bagenze mu operation nga tebafunye supervision okuba basupervisa baabwe nga tebabaddewo naye nga basobodde okukola kye basoboka ne bataasobulamu bwa maama. Ago n'amalala ge tuleese mu jjako akawuwo. N'omwana abaliwo essaawa zino nga balamu, nze ndowooza ekirungi kye baakoze kinene nnyo okusinga ensobi entono eyabaddewo.